Komiti yaffe eya Policy Committee ku Environment eriko n'abakugu abannamateeka ab'amaanyi, era nabo babadde mu kuteesa kuno ne tulabira ddala nga kyetaagisa okulaba nga obutonde bwaffe tubukuuma. Tukimanyi nti abamu mujja kuddukira mu kkooti, tukimanyi nti abamu mujja kudduka mugende wano nawali, mugende mu bakugu, mugende wa pulezidenti. Pulezidenti yatulagidde tukole ki. Abamu badde mujja kudduka mujje wa prime minister, nze njogera. Abamu mujja kudduka mugende mu baminisita ab'enjawulo. Kakati kyengezaako bategeeza Bannayuganda nti kino etteeka erya pulezidenti yalagidde liririyo, tugenda oba tumaze okukkaanya okuggalawo bonna babadde basaanyawo obutonde, okukomya tusazeewo okukomya bonna ababadde basaanyawo obutonde mu ngeri eyo.